Kwebale kujja waka. Mwebale kunnyaniriza. Kwebale kunjagala. Tandika butangizi. Abaye. Omulenzi ng'alina akaddanda. Susan tebimuweddeeko olowooza. Waayo ebirabo tugenda ate atatunda mumbu ebingi olombojja byaki. Kwagala Giovanni. And thanks for being a man that draws me closer to my God. Okay. This gift is from my heart. Waayo omugere bestman okwata ebirabo bestman tugenda kugoba nga omukolo tegunnagwa. Aha, very good. Abanga bennamayumba mukube engalo. Lengera ekimuli ekyomuwendo. Jean oli hehe. Jean vayo mufashe. Yes, amuteereddemu ekigambo kya Mukama. Okimanyi nti kati abatesitesi ku house of prayer Bible bagenda gikyusa tuteekeweeyo. Bayibuli kyekintu kyensinga okwagala neyanza. Manyi ekintu ekitugatta ye Katonda waffe era manyi g'osinga okwagala. Okay. Era oyo teri amuddirira, teri amusooka maaso, era teri amwenkana mu bulamu bwo. Kyenvudde nkuwa ekirabo ekyo ekya Bible. Okay. Kubanga mmanyi buli kimu ekiri omwo ekiva ewa Katonda ekisuubizo kyaffe. Bwe tweyongera okumwagala naffe ajja twagala ate ajja tukoma nga tuli wamu. I know you love Pure Heaven, so packing the bottles nya. Okay. Manyi we navire ekyebando nga tezinagwamu nja kuba ntuuse. Ayanguye kasuze katya. Thank you. Kakati waliwo ebirabo bino. Waliwo ekirabo ekirala. Ekinga kya musumba. Kya musumba. Mama, musumba okimanyi entebe y'omu office nayo bagikyusizza. Ng'ogyeko okubeera omusumba. Okay. Oli MD wa Salt Media. Okay. So nkuleteddeyo entebe empya obeere comfortable. Ng'aboola Mami Senkubuge. Entebe mwabadde atula mugiteeke ebwere enkoko zibiikiremu. Bamuwadde ajegezezzaamu. Era ne mu office. Kano omuzengako ekootizo. Kubanga mu office baayo. Susan ng'alumbye n'amaanyi. Tumuwe engalo ab'olugave. Amanyi office y'omwami teyeetaaga overhaul. Ewakaze manyi wenteeka ekootizo ne office. Yes. Awo oba oziwummuza. Kagame bino bigenda butereevu ku Salt Media. Then nina ekirabo ekirala kya mami. Okay. Owe Rwanda. Okay. Nafunye restrictions ku bintu bye nina okuweereza. Kubanga ebimu tebikkirizibwa kusala okusinziira ku bbeeyi. Nsaba mulamu Jean vayo oyakiire kadde ya mami. Jean. Okay. Yanzize ebirabo bya mama. Amina. Wasigaddeyo kirabo ekirala. Kino kirabo kya daddy mumanyi ayagala nnyo briefcase. Okay. Yanga mufunireyo briefcase. Omunyarwanda ntabwo atandukana na briefcase. Seno briefcase ya daddy n'ebirimu byonna nsaba mulamu Jean obintuusize. Mulemule munyarwanda yekata kwata briefcase. Nyimiridde. Tata kwali ku TV tabanga kusumagira muwadde. Amina. Ensawo ya taata etuuse. Amina. Njagala okwebaza. Yes. Na buli eyakuwerekeddeko okujja ewaka wano. Ng'era ebirabo ebiri mu bibbo bino buli omu alinamu ekirabo kye. It's a bottle of champagne. Okay. It's non-alcoholic. Okay. Kubanga tuli balokole. Amen. Naye buli eyakuwerekedde alinako ekirabo. Okay, kakati this is going to be the way. Nsaba musumba microphone ogiweeyo. Susan nawe microphone giwe Metron. Musumba yambeko muwala wange asituke. Mwebalire ddala olunaku olwokubiri nga lunaku lwa wiiki nga wiiki twakatandika okukola ssente tukoze mande yokka nga Desemba nga sizoni manyi kyekitegeeza okubanga mwagadde offices zammwe mwagadde amaduuka gammwe ekigambo kiri kimu
Mukama kibabalire kyemukoze leero. Amen. Thank you. Era njagala okwebaza n'abeeruuyi luno olwa Suzani bannange. Lunaku lwa kubiri, lunaku lwa kukola mirimu, kasengejja k'abaani mikwano gyaffe. Mwebale nnyo okubeera mikwano gyaffe. Mutuwoze ebbanja, tubeegayiridde nnyo, temutwerabiranga nga waliwo ekintu kyonna ekigenda mu maaso. Mukama akibabalire kyemutukoledde. Amen. Suzani mugezi umugabo aramuhambira n'amatwi n'umutwe byose amwesibyeko mu butuufu nga bayibuli bwekyogera ye mukyala we ddala. Nina Tereza akaviira ako kabenga akadde emabega ako akeeru. Okay. Ako good. Amina. Okakasani katerede kati tambulodde emabega we. Tambulodde emabega we yimirira abakuba ekifaananyi ng'oli naye. Ebyo mbikolera mmwe. Musumba kati ali mu mwoyo. Emabega eri waliyo obutto bubiri kati weesigame togenda kugwa. Ali mu mwoyo amututte. Wangi? Mwoyo. Kati tebereza mwoyo butuukirivu ng'akuyiikidde nga ne raavu mweri. Bamusibye omutwe n'azibirira nenga nti bagenze buziba. Wangi? Uncle Frank amutunye nagandi ono muvandimwe yennyini. Kale kakati Essebo. kubwa masaaha Suzani olw'ebiseera ndowooza tuulakaawo tufune ekifaananyi kimu. We exchange the gifts. Ate Amina. Okay. Naye twaka nkubulira amazima ga Katonda muggulu kino kyo kirayiridde. Suzani afuukidde ddala kati atolooza akyali mutoolo oba muganda afaananidde ddala Abanyarwandakazi. Ate oba n'omutima gye gwalaga mutwale naffe tubaadde n'omutima gumu. Mutuwadde n'omutima gumu. Kale Suzani awo tolwawo n'akabugu mu ndaba weekali situka twagala ate omusumba ene Besima naawe sembera njagala oluvaawo akutwala e Rwanda obawe ebirabo nabo baba balina ebirabo bajje eno batuwe kituufu ate tumalirize nga tubawa omugamba eyo feezi tugiwunzike ate tukole ebirala. Okay, bano abawala bagenda kumuwerekera nkakasa bulungi nti Pastor Bujingo amanyi bazadde be we bali. Kituufu. Twakkiriziganyizza nti ekirabo ekisooka kigenda ewa taata Karenzi. Tugende mbakuwerekere. You go with. Musumba nawe mugenda mwenne wammwe kuba gwomanyiyo mutwale wa taata Karenzi. Mutwale wa taata Karenzi. Yes. Mutwale wa taata Karenzi. Yes, ekirabo ekisooka yekigenze kya Daddy Karenzi. Alozi asashimira ibihe mumaranye n'ibintu mukoreye nk'umubyeyi. Umwana w'umukobwa arayimwambitse. Aha, very good. Muhena gakoni. Kale ekirabo ekiddako tusaba Jean tubimukwase ng'abitwale wa taata oli atuweereza lindako Suzani ne Musumba be babitwala. Kituufu. Yes, Jean vayo bagufashe kado. 3, 2, 1, let's go. Thank you. Tusosotole.
Susan tumuyambeko. Tusaba omukootuule. Susan okimanyi nti oyo ye mwami wasooka era olina ofukamira ng'omuliisa. Tusaalize ku musumba embaga agisembeze kumpi. Tolamu piisa omuliise. Ye mwami wasooka era onoba leero. Twaha. Yes. Ne bw'otamusaaliza. Kale. Do the same muko. Ye teyeetaaga kusaaliza. Do the same. Okay. Kati tambula butereevu. Susan tambula butereevu tugende wa pastor. Bakuwaka. Omusumba Kayizi katuwa omukisa ogusembayo. Katusabe taata kitaffe omutukuvu kabaka w'abakabaka era mukama abakama. Ateese ebigambo ebirungi wateese olunaku luno mukama wange taata kitaffe. Lwe tujulidde mukama wange taata nga tulabye mukama wange ekisa kyo obudde obulungi. Abantu abavudde mu nsi ez'enjawulo mu bitundu eby'enjawulo taata kitaffe okubeera abajulirwa mukama wange Kristo Yesu. Tukwebaza nga tugenda okuva mu kifo kino mukama wange Katonda kitaffe yatuleetedde emirembe era mukama wange tugendere emirembe egyo mukama. Waleme okubeerawo omuntu yenna anaafuna obukosefu accident tuzigaana ez'emmotoka eza booda eza buli nkero yonna tuzigaana Katonda kitaffe omutukuvu mukama. Tuwe ekisa Katonda kitaffe omutukuvu abawaddeyo mukama wange taata abasabye abeegayiridde abasiibye olw'omukolo guno mukama wange taata kibabalirwe mukama wange taata kibadizibwe nga kisuukundiddwa nga kyamuyiika mukama. Twongere okubeera obujulizi obulamu obw'erinnya lyo Kristo Mukama waffe. Tusabe mukiza ne mukwebaza okuyita mu Kristo Yesu omwana wa Katonda omulamu. Amiina era amiina.